Bobi Wine sange abantu mugamba ngu mugamba Bobi Wine. Bobi Wine yaraba Mpuuga kati Mpuuga ne bakomishoni banne lwaki munjoga Mpuuga ne bakomishoni banno lwaki munjoga nabagamba muduke nimbugana nimbaga mugule pampa ne poti nimumpuliriza okudduka ne kubalema timusuka weekend kati Bobi Wine yali mugezi singa kati Nuupu eli linkiti yandebadde linkiti ku busente bwako bwe Mpuuga yafuna nga komishona okitegere kintu ekyo kati saawa zino Mpuuga ne banno ni munjoga kutuuka kwekyo nimbagamba nimusigala mu ggwanga muyite mu ttaka nga Mese naye kijja si muntu kati omuddugavu tayiga abantu ne balema kuyigira ku kintu kya Mpuuga Bobi Wine kye yamulaga kati ndaba Sebamala inginiya mbadde saagala nkyakustadinga Sebamala nkyakustadinga naye wawangula otakaluluke ke wali weesimbyeko ne former speaker Sekandi olyoke oje mu palamenti owangule speaker Edward Sekandi 221 ne 226 kye wasuubiza nga kinene naye nkyakusitadinga gwe Sebamala emirongooti gyange gikyakola bwe kiti what is it? Nze kaddeyi kaddeyi nze ntunuulira mu myoyo situnuulira mu mubiri tunuulira Mpuuga ne banne nze munkwasa nakisa kati muli bagaga ffe tuli banaku naye tweyagala neronda ku DF nga Saabakunze wa DF nineegoba anti ndikyetwala awo wenkomye naye muleke joga ejo duka totunula mabega